LWASA. Everything is. Kakana, Nzija. Anti jango tuwe zakategeka. Madiliza. Naye gwe mwana gwe yagala kunsuula yiraba yakatebe konna bw'okatadde kabebeni. Kati gwe tuula. ALMAGIC production. Wow. Boda. Very smart. Presidential material. LWASA boda kokati. Engoye zobaddemu. Ziwa zipe. Arugati mugisha come on. Tizikutuka. Zijja kuntuka. Atezitya. Mpora jafuta kama musipi. Zisibe. Arugati mugisha tuli Kampala. Tetukyali palipangoye. Anyway. How is it? But my boss. Konkonyi mirengo ye. You are a very wise man. Oli musajja mugezi. Wadeba? Tugende. What are you saying? What are you saying? What you? Mama. Nze boda kuboda. Nze omushisha. Hop. Ishorebe, jangura be. Woo! Wamureba? Now this is the man I love. Wamureba kakati. Echumuruzo nzechina. Deal. Pasente zanje LWASA nkorako chimare. Chali. I think to the one. Okay. But Wachitwara? Oh no, she ono kati ya byonna yabimaliriza. Okay, katugendeko ku dinner. Tula wali. You see. Tula mmotoka to the one. Tula mmotoka? Yes. Pesente zi. LWASA. Ba pesente. Okay. LWASA. Soko leke. LWASA. Pesente zanje. Soko leke hopu. Uzizi. Soko zabana. Yuwe hopu. LWASA. Everything is. Kakana, Nzija. School fees y'abana wagiriya. Tindagaruka kuretera omukazi n'omwe. Tindagaruka kure emirimo yawe. Warya shagama. Esente zanje wazirya. Hati cyakabareba nko kuwankora. Mama. Okacengera LWASA. Warya sente z'abana banje. Wajya n'omukazi tumwashashura na school fees wagitwara. Okarebe naku. Okafe no yagura. Woo! Mama. Bana kugamba wesimala galutanduza jone nya kati guno nakutegedde omukolo alaba nange abazadde kutega wasanyu simule bana nakutegedde omukolo nakutegedde baba ngayimbaga ekyo namiiro kanakutegedde kanyumira Urekawulira ku radio nga zonna zikakuma nekawulira ku TV nenkalaba ku TV nga bakazannya ange nesituka nenyeenya omukazi oli gatankubi yansanga nkawuliriza. Obugatto bwange obutaddewo lwekyo bubuno wano anti mumpeerezeeko. nene anti wano mbadde mazisimula okogyeyambatire Teekawo. anti ndongooseewo Teekawo gwe naawe. Kisagala linnya ku tayibu sibazimya. kyokka mbadde maze okulongoosawo ate kati Kisaawo ekiwere ekirala kimu. Soko gyompeereze nekkana akatebe mukwano njagala kutuulako wano. anti kalogo ngamba kateekyo anti jango tuwe zakategeka Madiliza. Kale webale.
naye gwe mwana gwe oyagala kunsuula yolaba yakatebe konna bw'okatadde kabebeni kati bwetuulako nedda anti zibagenda banga akaterere oyagala kummenya mugongo ati wano waliwo omusanga twala eri okolaba nze mbyekolera mpola tutuleka toyina bugundi toyina bu earpiece oteeke mu matu obenga ebyo byoyimba obiwulira gwe wekka anti ndekanye badde ate manyimbira na mukama nze ndi ku ssimu ebiri kuno obiwulira sete abantu bao tebaagala nnyo baleekaanira kola ebintu byo ng'oli bibyo nange ndi eno ndi ku byange anti kati buno obuyinja bwonna bwaki ani abutiika bwe bulongoosa obulekaawo bukoze eki naye bannange lwekyo nze senga kati wanjiga nze ku bimuli oba kifaanana kati buno obuyinja bwe tobulaba nga bulina engeri gye bwalabisaamu awo nga bwonna it has a way buleeta life anti gana amatabi gonna twandigajjeko wenze ndaba gana amatabi gakaddiye longoosa bye wasangawo tokwata ku kintu nakimu tomenya bw'oba oyagala kumenya mpita abannono mwana wattu amazina agikuba hello bulungi mukwano ogamba ki mukwano wakomyewo era mbeerawo wano ye mukwano byonna mbitegeke oba ntooleko mukwano ndabika sikawulidde anti mbadde ndi wano nga ndi ku tiktok mukwano ngenda kubitegeka mukwano kati kyokka bannayina wonsesa ekikulu ndudde okukulaba toka toyina magezi kiki ndi ku ssimu okoonakoona olweyo kiki simanyi oli mukundumika obadde osiimula otuuse ddi wano simanyi obadde oli mukulumika gwe tosobola kulaba nti omuntu ali ku simu n'otajja kukoonakoona buganto kiki anti yabadde mwami Lwasa kiki abadde mwami Lwasa gwe yogera naye obadde oyogera ne mwami Lwasa ku simu yabadde ku simu anti maze ebbanga ddene bukyanganzija wano sirabanga ku mwami Lwasa ate mbanga mwekyawa ne mwami Lwasa anti aliridda mwami Lwasa aliridda Rachel fa kubikwatako kola ogwakuleeta ofe kubikwatako era nfa kubinkwatako golowooza nfaako gwe era mwami Lwasa eyandida era nfa kubinkwatako ye mwami Lwasa tolina kyomwana alowooza najja wano kulwe nze najja ku mwami Lwasa era mwami Lwasa kunoonya nyini gumpadde n'amagandula
Naye mwami Lwasa aliridda ali muzaawa mazima ddala n'omala ebbanga lino lyonna omusajja omufumbo tokuba ssimu totuwuliza tokola ki bwe yasinga ennyumba alowooza nange yansingiramu naye kati mwami Lwasa nakukola ki kukubira amasimu gange Lwasa tegaliiko Lwasa oliriddawa have I done something wrong sikitegeerera kudda omuntu okwata essimu n'okuba ALMAGIC ez'okukuwa ekyo kyennyini obulamu bwo kye bwetaaga ffe tukyasinza okukwata emikolo ku butambi bwa vidiyo giyite video production ng'ate bya mulembe ddala kw'osa n'okukwata vidiyo z'embaga n'okwanjula wamma n'obulamu bwo tubukusembereza ddala awo wennyininyini w'oli tusangibwa Nyanama ku kalina eri mu maaso ga Movit n'ekipande kyaffe oba okiraba ku mwaliriro ogwa waggulu okumanya erisingawo noti 753 56 73 36 oba tusange ku email almagicrecords@gmail.com oba ku Facebook, Twitter, Instagram ne YouTube ALMAGIC for God and my camera.